Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero tugenda tulabe ku ddagala lino ery'okweyambula ligenda okuggyako ebisiraani, okuggyako olutwe, okuggyako obutaagalibwa, obutaweebwa, obutaganja mu bantu, erigenda okuggyako ebyo byonna ebitali birungi n'oluvannyuma ate onaabe ne ku eryo eritangaaza emikisa gyo. Ngenda kuba ndikulaga, tusooke tulabe lino ery'okweyambulula. Ngenda ddikulaga nga bwe nkubuulira n'oyogera ng'olinaaba kye tuyita okulaamiriza. Nkusaba ofune ebbaafu bulungi, funa ebbaafu, bw'omala oggifuna teekamuko ku tunnyo nga tutono. Mu bbaafu omwo oyiwemuko ne ku mazzi ga mukoka. Bw'omala okuteekamu amazzi ga mukoka, teekamuko ne ku mazzi g'ekidomola amatonotono agasaanidde, n'oluvannyuma teekamu eddagala lino nga bwe ngenda oddikulaga. Tutandike n'amazzi ga mukoka gano. Oba onaaba osobola okugamba nti gano mazzi ga mukoka gakokoleko ebisiraani, gakokoleko olutwe, gakokoleko obutaagalibwa, gakokoleko obutaweebwa, gakokoleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava. Oteekemu olukandwa, luno luyitibwa olukandwa. Bw'oba otaddemu olukandwa ng'onaaba ogamba nti luno lukandwa, lunkanduleko ebisiraani, lunkanduleko olutwe, lunkanduleko obutaagalibwa, lunkanduleko obutaweebwa, lunkanduleko obutaganja, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava, luyitibwa olukandwa. Ofune akambula, oba onaaba ogamba nti kano kambula kanyambululeko ebisiraani, kanyambululeko olutwe, kanyambululeko obutaagalibwa, kanyambululeko obutaweebwa, kanyambululeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava, kayitibwa akambula. Ne kamuleke kano kalungi nnyo, teekamu obukoola bubiri. Mu ddagala lino ery'okweyambulula teekamu obukoola bwa muleke bubiri, bujja kukuyamba ebitali birungi byonna bibeere nga bikuleka. Teekamu kazunzanjuki. Kazunzanjuki y'ono agenda kukuyamba okuzunza ebyo byonna ebikumazeeko emirembe. Kano kayitibwa akeeyeeyo nga bw'okalaba. Bw'oba onaaba ogamba nti kano keeyeeyo, njagala kanjereko ebisiraani, kanjereko olutwe, kanjereko obutaagalibwa, kanjereko obutaganja, kanjereko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava, kayitibwa akeeyeeyo, kalungi nnyo. Luno luyitibwa olugobango, n'olugobango luno lukulu nnyo okulunaabira mu ddagala eryo eryambulula. Era bw'oba onaaba ogamba nti luno lugobango, lungobeko ebisiraani, lungobeko olutwe, lungobeko obutaagalibwa, lungobeko obutaweebwa, lungobeko obutaganja, lungobeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava, luyitibwa olugobango, nalulungi nnyo. Eno eyitibwa ennongo. Osobola okugamba nti eno ennongo ennongooseeko ebisiraani, ennongooseeko olutwe, ennongooseeko obutaagalibwa, ennongooseeko obutaweebwa, ennongooseeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava, eyitibwa ennongo, nnungi nnyo. Kino kikonge, ne kikonge ebeera ng'omunaabira mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Kikonge ono mukulu nnyo nnyo, abajja kukuyambira ddala. N'omulamula guno mukulu nnyo, guteeke mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Teekamu ebikoola bibiri. Eddagala ly'okweyambulula lyeryo. Akambula kubaako kunoobera bwezingiridde, oteekeddwa obuggyako, kuno nabuggyeeko dda. Liyenge bulungi, funawo dda ebweru, beera ng'onaaba. Naaba eddagala lino, linaabe nga bw'oyogera nga bw'owulidde, linaabe bulungi nnyo nnyo. Bw'omala oddinaaba lireke likalire ku mubiri gwo, oluvannyuma yambala engoye. Lino olinaaba budde bwa kiro, ssaawa nga 4 5 ng'abantu ebweru baweddeyo, oteekeddwa ddinaabira bweru. Kati bw'omala okunaaba eddagala lino obudde obw'ekiro, obudde we bukya, kankulagire oteekeddwa okunaaba eryo eritangaaza emikisa gyo, ery'emikisa. Kandikulage. Ekiro twanaabye eryambulula, kati obudde we bukya ku makya ssaawa 12, kkumi na bbiri kitundu, mbeera ng'onaaba lino eritangaaza emikisa gyo, ery'emikisa. Funa ebbaafu endala gye wanaabiddemu ekiro gireke. Teekamu amazzi ag'ekipimo ag'ekidomola. Bw'omala okugateekamu, teekamu eddagala lino tulirabe nga bwe nkubuulira n'oba olina okwogera kye tuyita okulaamiriza. Tutandike n'ebbombo. Lino liyitibwa ebbombo. Mu kulinaaba tujja kukayita akajjula. Bw'oba onaaba yogera, gamba nti kano kajjula, kanjijulire ebirungi bye neetaaga, Kanjijulire omwami omulungi gwe neetaaga, kanjijulire emikisa egy'okufuna ekyo kye neetaaga. Kayitibwa akajjula, osobola oduyita ebbombo. Kano kayitibwa akasekera. Akasekera teekamu akasekera katalina maggwa, kuno ke tulina okunaaba ke kabeera akalungi. Naaba akasekera katalina maggwa. Bw'oba onaaba ogamba nti kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, njagala omwami wange abeere nga nsekera, njagala bboosi wange abeere nga nsekera, njagala mukama wange abeere nga nsekera, njagala bakasitoma bange bonna babeere nga bansekera. Kayitibwa akasekera. Ono ayitibwa kayaayaana. Bw'oba onaaba ogamba nti emikisa, okuweebwa, okuganja bijje nga binjaayaanira bw'otyo. Ono mavi ga mukulu, ne mavi ga mukulu naye muteeke mu ddagala ly'emikisa, mukulu nnyo munaabira mu ddagala ly'emikisa. Ono ayitibwa nabbugira, ne nabbugira ono muteekemu mu ddagala ery'emikisa. Osobola okugamba nti ono nabbugira, njagala omwami wange abeere nga mbugiriza, njagala omwami wange abeere nga njagala, njagala omwami wange abeere nga mbugiriza buli kaseera. Ayitibwa nabbugira. Luno lweza, osobola okugamba nti luno lweza, lunjaliza ebirungi bye neetaaga, lunjaliza omulimu omulungi gwe neetaaga, lunjaliza emikisa egy'okufuna ekyo kye neetaaga. Luyitibwa olweza. Ne kamukasa kano kateekemu, osobola okugamba nti ono mukasa ansakire ebirungi bye neetaaga, ansakire omulimu omulungi gwe neetaaga, ansakire omwami omulungi, ansakire emikisa egy'okufuna ekyo kye neetaaga. Ayitibwa mukasa. Ono ayitibwa nammuli, ne nammuli ono naye munaabireko mu ddagala eryo ery'emikisa. Kano kayitibwa akafugankande, n'akafugankande kateekemu. Osobola okugamba nti kano kafugankande, njagala neefuga omulimu gwange ng'akafugankande bwe keefuga ensiko, njagala neefuga omwami wange ng'akafugankande bwe keefuga ensiko, njagala neefuga omulimu gwange ng'akafugankande bwe keefuga ensiko, njagala neefuga emikisa gyange ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Ono Namirembe, ne Namirembe mukulu nnyo. Osobola okugamba nti njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange n'omwami wange n'abaana bange, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange. Yono ayitibwa Namirembe. Guno guyitibwa omukaabira. Omukaabira ogulaba guyitibwa omukaabira. Osobola okugamba nti njagala omwami wange abeere nga nkaabira, njagala bboosi wange abeere nga nkaabira, njagala bakasitoma bange babeere nga bankaabira. Guyitibwa omukaabira, mukulu nnyo. Luno luyitibwa olumanyo, n'olumanyo luteekemu osobole okumanya ebyo ebyenjawulo, osobole okutebuka abalabe bo. Olumanyo luno lukulu nnyo, n'olunaabire mu ddagala ery'emikisa. Luno luyitibwa olusiiti, n'olusiiti luno lunaabire mu ddagala eryo ery'emikisa. Olusiiti osobola okugamba nti luno lusiiti, njagala omwami wange abeere nga nsuutiriza buli kaseera, njagala omwami wange abeere nga njagala, njagala omwami wange abeere nga nsuutiriza buli kaseera. Lwe lusiiti luno, abeere nga asuutiriza nze nzekka, nze mukyala we. Kano kayitibwa kamuweebwa. Kamuweebwa, kamuweebwa oba kannammuli ak'okuttale tukayite kamuweebwa. Njagala omwami wange abeere nga mpa, kayitibwa kamuweebwa. Guno guyitibwa omuzaŋŋanda. Omuzaŋŋanda gulina amannya mangi. Mu kunaaba tuguyita omuzaŋŋanda. Omuzaŋŋanda gukomyewo emikisa gyange egy'okufuna ebyo bye neetaaga. Eno eyitibwa embutamu. Osobola okugamba nti embutamu, embutamyeko ebirungi bye neetaaga, embutamyeko emikisa egy'okufuna ekyo ekirungi kye neetaaga, embutamyeko omwami omulungi, embutamyeko omulimu omulungi. Eyitibwa embutamu, nnungi nnyo, giteekemu. Ono luyitibwa lulimi lumu, ne lulimi lumu ono mukulu nnyo nnyo. Beera ng'okanaabako, okanaabire mu ddagala ery'emikisa. Osobola okugamba nti no lulimi lumu, njagala tubeere nga twogera olulimi lumu n'omwami wange, tubeere nga twogera olulimi lumu n'omwami wange, twogere olulimi lumu ne bboosi wange, twogere olulimi lumu ne bakasitoma bange. Lulimi lumu ono mulungi nnyo nnyo nnyo. Amaduudu gano makulu nnyo, ganaabirako mu ddagala eryo ery'emikisa. Bw'oba onaaba ogamba nti gano maduudu, njagala omwami wange anjagale, antamiire ng'amaduudu bwe gatamiiza abaganywa. Amaduudu gano makulu nnyo, ganaabirako mu ddagala eryo ery'emikisa. Eddagala lyeryo nga bw'oliraba, beera ng'olinaaba. We wanaabidde liri ery'ekiro, ate si w'onaabira lino, seetulamuko katono, beera ng'olyeyiira. Lyeyiire omubiri gwonna, bw'omala lireke likalire ku mubiri, n'oluvannyuma yambala engoye zo, kiba kiwedde. Naaba ku ddagala lino eritangaaza emikisa gyo, embeera yo ejja kukyukiramu ddala ddala. Munaabe ku ddagala lijja kuba libayambako. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.